Ebangulira lya wakule ennume eryo lwaliro wano ku Delta TV Tukole lyetabiddwamu abavvunkanyi omuli Nasaka Rashida ng'avudde ku ssomero lya Kalanam Secondary School erisangibwa mu Bulemezi Namatovu Irene ng'onatemera mu gy'obukulu nkaaga ng'avudde Nakifuma Mukyaggwe ku ssanso bya George William. Kwa ukana kone na kuendala, bano lwaliro bawerekeddwa kwa abawagizi baabwe, omubadde abayizi b'amasomero, abakulembeze b'amasomero, abavujirizi ab'enjawulo, omuli Tumo Job Agency, Henry Modern Drinks, Three Way Graphics and Printing, Focus Construction Company n'abalala. Abavvunkanyi bakira abalonde bbaasa ezirimu ebibuuzo eby'enjawulo, olwo ne bibabuuzibwa abalamuzi, era nga bano batuyanidde mu bbanguliro. Olw'ebibuuzo omuli ebyafaayo, ennono, ebyobuwangwa n'ebirala. Mu Buganda tulina amafumu. Efumu eriyitibwa omukuutu liba lya kikula kitya mu Buganda? Baliko omutaka ow'emmundu gwe bakyalira, mutaka ky'ono. Abavujirizi ab'enjawulo baliko bye boogedde ku mpaka zino ez'olwaleero. Okutwaliza ewamu buli lunaku olukya, ebbanguliro lyeyongera okuba n'ebbugumo. Abakontanyi beeyongedde okuba n'ebbugumo, kye bagoba beeyongera okiraba buli lunaku. So nneebaza abakontanyi nti mwongere okukola research, okunoonyereza. Gye munaakoma okunoonyereza, ebibuuzo bino mujja biddamu bulungi. Ate ekirala temutya. Ebbanguliro lyolwaleero libadde ddungi nnyo kubanga avuddeko aviiriddeko watono nnyo, olumosti akawonero kamu kokka. Ekyo kyekisinga okuluma, naye kinyuma n'oviirako wano ate n'otaviirako wali ku nkomerero ng'otandise okulaba nga ekyapo olwo n'otandise okisemberera. Abavvunkanyi sanyuse nnyo kalaba era ffe abatumu twateekako ekirabo ekyenju. So kyemanyi nti kyetuliko saawa zino. Abayiseewo mu mpaka zino baliko bye boogedde, songa n'avuddemu awera kudda na maanyi omwaka ogujja. Ebbanguliro ly'olwaleero libadde lyakaasa mmeeme, naye nsobodde owaguza n'empitawo, era mbasuubiza nti muyongere okumpagira neyongera amaanyi, ndi wakutetenkanya ng'owamalibwa amu ekirevu. Nanti awali eddibu awangawo olulimi. Ganneebaza abateesiteesi ba wakula ennume beebale nnyo beebalira eddala. Ebbanguliro okutwaliza awamu teribadde eddungi nnyo ate teribadde ebbi nnyo. Kansuubire n'omulundi ogujja nja kugezaako era. Sabalamuzi w'empaka zino, Salongo Lusiba Jime, atubulidde ebivudde mu mpaka zino. Naye ng'olwaleero Namatovu Irene avuddemu, abadde n'obugoba 32, ate Nakato Shakira n'asuumusibwa, abadde n'obugoba 33, ate Nsobya ate ye n'awangulira ddala agendedde ku bugoba 44. Kale kitegeeza nti ebbanguliro buli kiseera wabaawo enkyukakyuka. Twalabye ejjo ebibuuzo byabadde byebimu, naye ennyanukula yadde y'amaanyi. Njagala okwebaza bannaffe bonna naddala abatuvujjirira ensimbi okulaba nti pulogulaamu eno etambula. Lubega Sadati, Delta TV ya Masukulu.